Makumbi Emmanuel kuliko ene mboze yo. Kale, tugende gena kumugebye mizanyu ne te KASSIM OUMA the dream uli lele nyero tigira onti nteka teka za bikonde. Atege sokurana na tine munnakenya mukura manyi duangaro yo tin Okwir. Murwana nurugendo kubera o budebo nokuvakati. Betu kulonge de betu agalo okulaba di na wa mumunyo live. Musubira okujokuba la kebikonde ate wagane wasumagira mona nawo mtu alira so KASSIM OUMA the dream eyaliko ntamegwa wa muzanyo gwe bikonde munsiyo na kumutendera ogwa professional junior middleweight na wangula omusipi ogwa IBF mu 2018 asoze bulindala okukuba munnakenya Rayton Okwir ebikonde ebina amuso omuliro mu kisawe cha cricket ya Lugogo encha. You can expect a good boxing. If a knockout comes, will you take it? But I expect a good boxing and a fine boxing that I always watch on TV. Luno lwe lulwano rusose mu byafayo byegwanga kumutendera ogwe byekikugu bukyayingira bikonde bya nsimbi oluli ku butaka. Netekesetese ekimala okululwana olw'okulwanira mu abana Uganda ne musajja muto naweze emyaka gyange gijo giweze abiri mwe naso. I'm here to show Ugandans what I can do and what I can pull and what I have left in my tank. Bapimiddwa mu Kampala mu maaso g'abakulembera omuzannyo aba Uganda Professional Boxing Commission abakulirwa Salimu Uhuru Nsubuga. Bakutunka mu buzito bwa middleweight era KASSIM OUMA azitoye kilo nsavu mu biri n'ekitundu ate ye Rayton Okwir kilo nsavu mwemu n'obutundu tundu mwenda. KASSIM OUMA yenyumiriza mu muzanyo gw'ebikonde munwana na musanvu awangude kabiri mu mwenda 18 kuzo nga kube ngo mitonziriranga emanyidwa nga KO agudde amaliri omulundi gumu nakubwa enfunda 16. Rayton Okwir munwana mukaga zalina awangude 5 amaliri mulundi gumu tanakubwamu era ekyabuzibwa OUMA namutuza. Can't determine that I'm going to knock him out, so I just come to play boxing and win. Abalala abapimidwa ye Yusuf Babu wakutunka no Tanzania Alphonse Mchumi ya Tumbo mu heavyweight mu musipi ogwa Africa Boxing Union ngeranga bakuzanya round 8. Babu azitoye kilo 98 n'obutundu 4 ate Mchumi ya Tumbo azitoye kilo 93 n'ekitundu. Enwana endala kuliko David Semuju ne Sale Mukalekwa omutanzania mu musipi gw'eggwanga kumutendera ogwa super welterweight round 12. Kuliko Isaac Sebofu ne Mubarak Seguya mu buzito obwa lightweight rounds 10. Ne Kamada Ntege amanyidwa nga Surefire agenda okulwana ne Medi Bukenya mu buzito obwa super middle weight round 10 n'abalala. Bya Abel Chitaka, Salt TV, Omunyo. My opponent, come tomorrow in the ring.